okyalaba okwanjula n'embaga. Of course. Bwe mwetunuulira bwe muti ani asinga okwagala munne? Mwetunuulire mutulaba asinga. Mwekonyesa ebyenyi. Mukuba akaama omwami wo. Tetubiwulidde nawe mukawulira. Mwesinkana ludda wasebo. Nze ne Martha twasinkana mukusooka. Nasooka mukuba nali nvuga emmotoka. By mistake ne mukuba amazzi nanya mukando she was on the going somewhere. Kanga ali smart. Ngamba antono kwenkubya amazzi. Noyimirira. Nga yimirira mu katono wayi nga kanayongereyo. Kate nga jengenda naye jalaga. Kitegeera. Awo twatandikira. Oyakuba amazzi. Agaddugala ag'enkuba. Oyakuba amazzi ne ngaba nange ani onankubya amazzi. Alina empisa embi. Teyadda na mabega. Nengamba bantu b'ennaku zino. So I was like, anyway, nenfuna boda yange nengenda ngenda otuuka ndaba emmotoka eyankubya amazzi. Ezze. I didn't see the person because good is zaali treated. I was like, eno emmotoka si eyankubya amazzi kumbe yeye bambi. Wetwatuuka omulumba kumuyombesaamu naye sebo. I didn't. Yali andabira mu ddinisa. Yes, yali andabira mu ddinisa. Nze saamanya nakumanya nti yali andabye by the way. So from there I'm like, mwatuula mwenna gye mwali mugenda? No. Communication yawe yatandika etya? Communication yatandika mpenga muli nasona ndaba omusi omuntu gwe nalabe ku kkubo ate nzemu musinkana nengamba angende neetonde nengezaawo okwagala okola nengamba awo communication yatandikira ne mubuuzaako ne mugamba biki sinze kwe yakubya amazzi biki blabla ino nayagadde oyimirira. Okutuma linnya ki? Pito. Ani Pito? Gwe n'omutuma liri wa? Ne mugamba Mito. Papito ne Mamito. Guys, you look so good together and I'm so happy for you. Congratulations. Thank you, Sharita. Kayimba ki koyagala oweereza Papito? Nange. Pito. Kweza kayimba. Bakaita, you're still the one. Because we came from far. And right now, I can't even believe that it's us, by the way. Because it has been a lot. But we thank God that it has happened. And as we planned. Bambi kayimbe kola iniemu. Because I can tell it is coming from the bottom of your heart. And he's waiting. Wama not so. Mwagala kusomula byama. You're still the one I love. No, the only one I need. Still the one I kiss. Kale nga tunatera bata muyingire munda kayimba kigweko mwasibo. Yasigala kale akayimba akala commissioner. Ya konkona. Yeah, ngira bwe namusuubiza Mito. I think you have noticed yourself. Kale bambi mwebaze ku bantu tubali. Amen. Abantu mwenna mbebazanya batuulirize eyo. Nebaza Katonda ne saala zonna. Atusabe Katonda obufumbo waffe amutwale mu maaso. Ate bere bwa mukisa. Tutambule bulungi twala abaana abazzukulu. Nga Katonda ye mubeezi waffe. Olina bweyagala okwebaza mukwano? Bannange ntwala mukisa guno kyali okwebaza ku mama nga nzaalira ddala ne daddy. They have been so nice to us. So, Mrs. Onyango Miriam. Yakuzaalira ddala? Yes. I'm her firstborn. Ate wamukolako ku mukolo by the way. Mukolako ku mukolo yali ne mukalango kaffe. Yes. Nina omulaba. Bwali. Engalo z'abaana. Amaanyi g'amaanyi. Amaanyi g'amaanyi. Anaabongalo b'abaana. Yaliza mwemale. Yuyo baba.
sibyotya nno nyabo sibyotya nno embaga eri eti embaga nnungi mwebale kujja mwebale tusabira mwebale tasabira kale nyabo bubaka kibolina eri abagole ba obubaka bulina eri abaana mbagaliza kwagalana kwatagana babeere bumu besigangane kama abawa omukisa mu bufumbo bwabwe tewali kijjagana abekwasa katonda kale bambi tova ku Delta TV tukole ate kati abagole baffe batuuka kwagala nnyo nalinjagala kyali kyakwagala omwana afumbirwe nga afollowinga emitendera nga tagenze mu kawundo kakubye eddinisa nenkisabiranga nti njagala mukama akimutuuse nga bwe yakinsaako era nakimutuusaako era nkuzisa nnyo n'empisa era nemukuza mukisa nemugamba toto papa ekiba kiso kijja kukusanga mwebale kumaliriza mikono mwebale kumaliriza mikono kunyumye wako obubaka bwoweereza abagole bafese bakaliza ate n'okwagalana ne maama we twekumya emyaka mingi mama muto tugenda mufuna oluvannyuma kale lyasooka weebaze ku bantu tukuleka banaye neebaza abantu bonna abambeereddewo mikwano gyange bazadde bannange ku ludda lwa bba wange
ne ku ludda lwa bazadde banange gye bazaala bawo omwana wange gita edi nti mwebale kubeera bumu kutuusa omukolo guno kutuusa omukolo guno ku nkomerero ekitiibwa neneebaza ne maama wange anzaala nti yebale kunkuza bulungi ate naakuza ne muzzukulu we bulungi ne bba wange mwebazaako ensuso nti yebale kuza abaana abo n'omutima bulungi ddala bakuzakenyera nebaza mama wange ne tata wange mama weyogerere nyazaala abamasimu abakwata ekifaananyi tukulekera omulimu abakulu abakwata kwagala ne mulabika bulungi bakitegedde ndabira ab'ejjinja amina abagole bagenda kufuna kye bayita first dance. Oh my god, laba omukwano gwe laba omukwano tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo tata ne maama ondabe bwenjo waddala webale kutuzaalira baana ekidako ejo kitegedde Katonda kitaffe omulungi tukwebaza ebirungi bino byotukoledde olwaleero abaana baffe ng'obatuusa ku mmeeza ya komunyo ne baba bafumbo tukwebaza okututambuza ffenna ne tuva gye tuvudde ne tubeera ku mukolo gw'abaana baffe bano tukwebaza obusobozi n'obugabirizi bwonna Mukama obayiira omukisa obutalina buyinike Mukama Katonda waffe babeere balamu babeere mu ddembe babeere mu ssanyu ababi obawerekereza wala Mukama Katonda waffe obafuule bawanguzi buli lunaku buli mwaka buli myaka bongere ezzadde bongere okunywera buli omu ng'anyweredde ku munne tufune essanyu nga beeyongera tubaniriza ku mukolo wa Gita Mbata abafuuse ensonga mutule entende buli kimu kiri mulaala amanya n'abase Caroline Kambugu koze ne ttiimu ennene yonna gye mulaba tweyanziza nnyo tweyanzeege okyalaba okwanjula n'embaga